Ochalaba okwanjula n'embaga. Kwika y'omukwano mulango okyali mukola programu y'okwanjula n'embaga ku Delta TV tukole nagambye wendi ndi waneno ku Malakai Ecology for kirungi wano wendi ndi waggulu kwemu ku nyumba zaabwe ennungi z'osaanye okubeera ng'osulamu banange bino byansi lya kasenteko jangu ku Malakai Ecology ekitende onyone ku Joyce alimu obulamu iyo akaseke nga tekajja singa owulira kyempulira omwaka guno wandibadde ogutandika bulungi ngoze ku Malakai Ecology ekitende mbira okugamba mukwano tugenda kubeera nga tuyongerayo n'omukolo gwaffe wabula abankozeko enviri ne makeup eba Sharitas by the World ate nga Sharitas School of Beauty abayizi abapya tubaaniriza January intake jangu osome ebyenviiri osobola okubeera nga weetandikirawo omulimu banaffe abanjovu junior school enansana wamala gy'oba otwala omwana wo fiizi zakuteesa okukola bakola bulungi ekisulo kirungi emmere nungi abaana babakyusiza ku mmere basomesa bulungi ate nga bwabeera wa baby class tagenda nabikozesebwa byonna bw'oba omutwala mu kisulo nga si wa baby omufaliso ogusangayo genda ku Nansana Business Center ku Njovu Estate tusobola okubeera ng'ofuna foomu yaabwe mu kaseera kano tugenda kubeera nga tweyongerayo n'omukolo gwaffe ogw'omukyala Lunkuse n'omwami we Ivan Damulila mwebale kuleeta mukolo ku Delta TV mweze webakiddeawo kajambo katunyumirwa omukolo guno nkwagala nnyo onda amanya kaluba nga makuloni ng'otuula kaluba ofaanana amakuloni nga bw'otuula kale wenyinaze njagala omuteekeko akamulinga bwakateeseteese Ekamba bagala mubatiza erinnya lya Begundi anti abazaala wano naggambye essebo bafumbe n'olwekyo erinnya erya Kimuli linnya lyaffe nnyo senga ng'otunudde nnyo eri bakula baffe esolowooza kale babodegaadi baffe omwaddemu wali kamera zisobole okulengerayo eza exvents Mwanyinaze oyo omwanjudde ku lwa muwala waani omunango ono ye omukwano gwange nnyo otyo mwanjudde ku lwa musebeyi wange ani Joyce wulira engalo ez'amaanyi oba nno ng'omwanjudde ku lwa Lunkuse Joyce nze sijja kumalira biseera njagala nkole kirabika nga bandeetera Joyce akusanga awo ebigambo tubimalirize nteesezza bubi mukulu toteesezza bubi naye olwokubanga ye senga otyo atudde buyi buno tubadde tusaba otyo adde mu focus entuufu wali eri ne senga munne otyo olulenzi lusobole okubaako bwe lunaalabira ekyaganya ye okwaniriza
Kale mukireke kibakona empola mwe mukakkane. Muwandagalawo balabe emmamba namakaka. Akati abagaddewo mwenna musooke muggulewo byokwekalakaasa biwedde kyebbeeyi kyammwe kyekiri mu maaso awo. Katotte walukuba musaba nange omukwano Joy nga tusanyusa okulaba mukwano mu famire yaffe ab'emmamba. Ekyokunyuma tokimugamba nnyo bwatyo bw'asiiba. Era wano ewaffe okusangawo omubi nga batusiba musibe. Omutima gululibwamu kati webale kunyuma mukwano. Tusanyusa nnyo okulaba mu famire yaffe ab'emmamba. Amiina. Omukwano Joyce kwaniriza nnyo mu kika ky'emmamba. Tuleetedde obulabu buno nga buviiridde ddala ku ntobo y'omutima gwaffe era tukusaba obusiime era ng'erinnya lyo Joyce tukwagaliza ssanyu mu bufumu bwo n'emikwano gyo n'abaana bo. Oyo omulamu mumuweegaliza amaanyi byayogedde byonna byendagaliza omwana bwejjo bye mugamba. Omukwano Joyce otyo nanneesiimye okulaba naye yeesiimye okusanga era mwannyina ye nti omulimu odamutima owange bwe era twogera akwagala nnyo. lindako gwe mwannyina bwe twogeranya wange mutowo Damulila mugambe atemye naye tuswala n'entebe yeesigamye bwesigamye takyagitegeera. mukulu muleke yeebereremu yenjogera eriko. Kale genda maaso. Ntumye okugamba kyakwagala nnyo ng'awava erinnyo naye tusanyuse nnyo okulaba mu famire yaffe ab'emmamba ate onnyumidde mwana guno bwate bwasiiba totya naye babiri bannange gyolirekera obulungi tobugattamu nseko gira olinda ogira okomya omwana wange. Omukwano Joyce kulira amaloboozi omutali kasaaniwo. tusanyuse nnyo okukusanga, tusanyuse nnyo okukwaniriza mu famire yaffe ey'emmamba. Kyekyo Joyce webali kunyuma. awo bakube engalo. Omukwano Joyce onyiridde n'okatagga. Mwannyinaze oyo akuwaana n'obugere ne bwesanyalala. Bannange Joyce Joy mwannyinaze Ivo kubawonyaawo Damulila damu Ivan antumye nkugambe webale okunyirira, webale okunekanekana, webale Ivan otutta omutima gwe gwonna guli wamu eno gy'oli. Tuleese ekimuli kino ne bino byonna nga bw'obiraba omutima gwe gutukuumire mirembe bulungi nnyo omukwano Joyce. ate tokisussa nnyo naawe naye nkubuulire otyo ate oyo kasita amaliriza waliwo addako omulala. omanyi lwaki njagadde nnyo nga emboozi enkyajagala ebibye byampola biringa byabatoolo antumye nkugambe mwannyinaze
Okay. Aibo. Aulia. Aivani. Damulila. Ogira okwata awo. Bote. Zinozo na sente. Eso son na sente. Yajange tibakabuwa. Zinozo na sente. Za Joyce. Abana, zinozo na sente. Kati abamu jebalo. Joy. Azimueleza agira abala emuswezo nga bwakozesa bwagulako mu kitanda. Mukubingaliza amaanyi nga naye mukulu wange. Tuli wano twebunyaganya ne mukulu wange mwatulese nnyo. Fere twanona mama w'omwana oyo. Kale batata. Ojja bulungi. Era benye taata. Bulungi bakulu. Kale batata. Genda ogolokoka omukwateko kwabwe yaluwa nze ndabo ndabafaanagana balinga binusu. Ate ffenna tuli bammamba ate twayonga ku mumbejje. Genda wammasenga. Weffe. yaluwa. Yakati mwanyiraze tunule eno. Akyali kufa akyabimanya ebyammwe eby'eŋŋonge. Emmamba ng'emusike mutwala mu nnyanja. Mwanyiraze tunule eno. Ese omutwalo ogwa pikipiki etambula be. Naawe leka kututiisatiisa. Si kutubatiisatiisa. Kati kabalage namba plate n'ebiwandiiko byonna ebikwata ku pikipiki eyo. Abikwase taata agenda wali maaso ga taata omuganda taata ndeese omutwalo guno nga musaba ng'omwana omuwala Joyce mutwalo abeere mukyala wange mufumba obutukuvu toyogere ebyange naye bigezaako faanana ate oyogera ku ddoboozi eggwangufu bano abakameruni ne bakwata ebifaananyi taata ndeese omutwalo guno akusaba okkirize wale muwalawo Ani chini na bangi mwala wangi. Wakuse Joyce. Tata, soko malokula kwa mutwalo gwense gulabe bakukube bifaananyi. N'ekisumuzo kiteeke kooti balowooza nti tukukiwaana. Nasinda mwatulira njagala okusooka okwebaza mwanyinaze Mukuse Joyce. Omuwala waffe Mukuse Joyce okuleetera omwana azaalibwa. Amiina. Ddala njagala okwebaza kusooka ddala nsonga bbiri toleeta Damulila omwana wa nnaama. N'otomujja yabatizibwa omuzza wala. Tusanyuse nnyo era ffe tuli basanyufu tusanyukire wamu ne bannange bonna basanyufu. Edda Uganda yaffe zino ze zaali egiraasi zaffe era ze egiraasi zaffe egiraasi y'Omuganda bakubadde bagiyita nti sitaani ne basimba kisimbe oba oyagala okiyita sitaani kokifuula ki sitaani ng'Abaganda tubeera mu lwendo twasamaziganywako n'omukisa ku maka gano. Kachibajugude kachibakone nesunga mukwe we mukwano bambyo kwa mazima lawaza nze nze nze
okyalaba okwanjula n'embaga.